Omuzungu James Hannington ye muminsani yasoka okuttibwa mu Uganda nga 2010 ogw'ekkumi mu 1895 ebunnya mu mayuge ku biragiro bya Ssekabaka Mwanga asooka ne Chief Luba ow'ebunnya olw'okubuulira enjiri mu kiseera ekyo eyali ssaabalabirizi w'ekkanisa y'abakristaayo mu buvanjuba ne mmasekkati ga Africa era ekifo we yattibwa kyafuuka kya byafaayo nga n'ekkanisa olunaku luno yaluyisa nga lukuzibwa buli mwaka olwaleero abakkiriza nga bakulembeddwa omusaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu n'omumyuka wa President Edward Kiwanuka II bagenze ekyando ewattibwa Bishop Hannington okukuza olunaku luno. Omukolo gwetabyeko abantu batono ekitasanyusiza mulabirizi wa Busoga Samson Naimanye. Where are other leaders? Mama wafwe kampalebe kumirima emingi mukisera kino ekyokulonda n'akalulu wena olini pressure kubanga ali akalulu ezira ali safe ainyeria MP. Dr. Kazimba ajukiza gavumenti ku kisuubizo president kye yakola ekyokukuza olunaku luno lubeere lwa kuwumula naye nga tekinnatuukirizibwa oluvannyuma alumbye ebitongole by'ebyokwerinda n'okusingira ddala poliisi olw'okukosa obukambwe naddala ku bannabyabufuzi abamu kyagamba nti tekyetaagisa batyagase bajjira kibuli kintu kyonna bafuna ettutumu ly'otalabanga n'abadde tamanyiddwa manyibwa anyuno ayogera wakono gubabyomuka ndigo nazimbana nagenda wa kale nno twegendereza nnyo kubanga mulimu abantu abajja okufuna ettutumu lye batandifunye. Spika wa Parliamenti Rebecca Litwala Kadaga ategeezezza nga gavumenti bwe yayisiza ensimbi akawumbi kalamba kayambeko mu kuzimba kadizo kiyite museum e Namugongo. Kakasa nti twatalu mu budget duzi ya kawumbi okwa museum ya Church of Uganda ena Mugongo. Akiikiridde President Museveni nga ye mumyuka we Edward Kiwanuka II asuubiza ekkanisa ng'olunaku lwa Bishop Hannington we lugenda okufuulibwa olw'okuwummula kiyite public holiday nga n'ekisuubizo kya President kye yasuubiza ekkanisa kyakukolebwako. Nkakasa nti President Museveni ajja kubikola okulaba ekya date olunaku luno olwalundi mu omwenda lubeere public holiday. Ivan Rubega ne David Kibuuka be bakusakidde eggulirino ku lwa Bukedde TV. Basobole okukulembera n'amazima.